Does it But take too much gas? I no, don't think it's so. really good on gas. It's really good on Mbu kati tulowooze mbu ono mutabani wa Principal ne mutabani wa Chameleone, mbu tebakyamanyimu yadde Oluganda n'akamu. Nze no saala abantu nga beekoze ebitanyuma banna. It's a little Benz. It's a thank you for the gifts, guys. It's a Benz. Abaana bano bombi babadde ku live ng'omu akyazizza munne. Nze ngirabyeko katono ne mmala ne mbalekera bi live byabwe. Waliwo challenge ennene gye ndabye ng'efeesinze abayimbi b'e Uganda bonna, naddala bano abagamba katuyimbe nnyo wanudde tulifaananako nga Kyagulanyi, tulifaananako nga Jose Chameleone. Bannanga, abasajja bano baakola entegeka mu budde. Abasajja bano ababiri, Kyagulanyi ne Chamili, famire ze bavaamu tezaali ngagga, naye abasajja baalonda abakazi, abakazi abalinamu ku magezi, abalinamu n'akasente akatinitini. Abasajja baakola entegeka. Baganda bange, ntudde wano ne ntunuulira owange omukazi gwe nnina ewaka gwe mumanyi obulungi, ennaku n'eryoka ennuma mu mutima. Era luno lwe lutalo Eddy Kenzo lwaliko lwe mbadde sinnategeera. Kenzo ali kufafaggana era abantu bamuvuma awo walemu ofuna omukazi, naye Kenzo ali kunoonya mukazi. Sigambye abakazi, naye Eddy Kenzo alina empiki zaali okunyiga. Naye yadde ntunudde kuwanga ennaku n'ennuma, naye nina bayimbi bannange era bentunuulira bakazi baabwe ne ngumira ku bo. Otunuuliramu Kabako alina Ddumuna, naye era Ddumuna mukazi nke. Nentunuulira ani awo omulala naawe andaba, tunuulira naawe omukazi gw'olina gw'opepeya, naye ne woba muwala tunuulira akasajja nawe k'opepeya nako, okimanye nti wammwe muba banaku muyinza ofiira mu nnaku. Ah, salute mwana Abba ne Solomon Boy, mumpadde challenge, kankole nnyo ttaano.